okutendekebwa kuno kumaze ebbanga lyemyezi omukaaga kubadde kuyindirira kutendekera abajaasi abali ku madaala ga wansi erya nan commission officers academy mukandafi balakis ejjinja abajaasi abatalina wadde ejjinja okutuuka ku ddaala erya warrant officer wano be batendekeddwa mu bukodyo. Omukolo gw'okufulumya abajaasi bano gubadde mu nkambi y'emu era nkulembeddwamu atalembereza abajaasi ab'okutaka Brigadier Leopold Kyanda. Bano balaze abagenyi omu ku bukodyo bayize omubadde okudumira paledi okumbasaako n'okwesiba ebyokulwanyisa ebibaweebwa muli ebiso n'emigo. Kuriya! Jato! Bwabadde ayogera ku mukolo guno akulira ettendekero Lieutenant Colonel Saad Katemba ategeeza nti abatendekeddwa era babanguddwa mu by'obufuzi okulwana entalo n'okulya ebiragiro bya bakama baabwe. Ono afalasidde abatendekeddwa okwongera okukola ennyo basobole okungulukizibwa amagye. And upgrading their professional status. Ya kudye tendekeddwa ya Commander Junior Staff College. Kano Goloba Godfrey asiba tendekeddwa okuyisa obulungi. Na kino kya kwaya mukutuka ku bwanguzi maje. Ate Brigade ya Kyanda asiimye nnyo omutindo omulungi ogulisiddwa abayizi naddala mu kwesa emmondo ya AK-47 ono abasabye okulirira nnyamagye kubanga be basirikale era abaddumizi abasookerwako. Any leader at that level recognize the importance of his role in the army. Wabula Brigadier ya Kyanda abasirikale nabo balabudde kunywa omwenge okwenda kusana butanyigira mu buli obwenguzi. Balina okujjukira nti bw'obanga bakuwadde omulimu tekyetaagisa tebakusange ng'osula mu bbaala. Olina okumanya nti olina okubeerawo oluvannyuma lw'obuvunaanyizibwa. Ono era asibye abajaasi okwesonyiwa ensonga z'obufuzi ng'alabula bonna banakola ekintu kino nti bakolebwa kuno omukono ogw'ekyuma. Ffe mu magye ebya politikisi ebyo tebiri. Kyaffe kyakuuma constitution ne president. Kati omuntu bw'aba alina ensobi gakola amateeka gajja mu Brigadier Kyanda wabula aleka abajaasi babiri bakuzizza okukola obulungi mu kutendekebwa bano kubaddeko Private Mali Kidogo Adamo awuliddwa Lanka Lance Corporal ne Private Baluka Silver naye akuziddwa n'atusibwa ku ddaala eya Lance Corporal. Lubega Ivan yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.